sebo gamba otewa amanyaga bampita bay power music sebo songa che kulese masoga kamera zino esunga ndese masoga kamera zino rinda dia byo luyimba lwange baluita face to face Green Daddy, eyali moshi neyekyusa neyita Green Daddy, eyakolanga n'opafambo, yeyabye oluyimba lwange face to face. Esaawa zino, ali mu kushutinga video, naye nga tannaba na kuddamu kwogera nange, ngezezaako mu reachinga, mukubira essimu ze azijjako, tankwata, ate nga tubadde bakyali, nali nakafulumya oluyimba lwange omwezi gumu emabega, nampita Studio, my matching, right away was separate. Oba Mumani. We are Peter and Tukao. Nanumis and Bozi, a bar of Marisawa and Ya. Nanga will imbozi with Tonumia. Angambasoko demo for the more Rimbaro. Rimbaro Akabi, Lukuvem, Lukuvem, Netuku Rimba, Okumarisawa and Ya. A chance demo for your co-sector Chadio, and I'll bring that the attack to Rimbaro. Name Rimbaro and Nalina will take out WTU. Nganonya kasente mpola mpola nsobole nango pushing oluyimba lwange. Okay, kati bwe wakitegedde kwa muyisizaamu kasimu oba mwayogeddemu uko ng'abantu nti lwaki kino na kino na kino kyenda. Mukama wange ngezezza ku preaching a Green Daddy mukubira buli wamu okuddamu okugezaako yenna omufuna nemeddwa okumufuna tayogera nange takola naki wadde okungezezzaako munoonya buli wamu njogeremu naye nga sinabaako kuvaako kyonna kye nkolaki. Kyenkola mubuze n'ensonga lwaki abaakwata waka wange n'amukola bwatyo nga bwe yamukoze. Oyogedde ku ky'okuba nti wali omuwaddemu akayimba kawulirize ng'omuwadde nga producer alukuddisaamu emirundi n'emirundi nga ye director ye writer wa charity. No yampita ku studio yaabwe wali matching wa separate ne tutuulamu nga bonanga ntunyumyamu vibe. Naye nga buli bwaŋŋamba mwana kampuliye mu luyimba lwo nga tuluzanya nga twaliwo abantu bangi. Nganzanya oluyimba lwange bwenu ddamu nga manyi munaye anjagaliza ng'omuyimbi amunaye ayiseemu ayagaliza omuntu atandika obutandisa okukola ki okuyimba tozeeko na linnya ya Green Daddy muganda wange siina kye mwagaza siina kye mwagaza bw'oba osobola genda owulirize ennyimba za oluyimba lwange olwasooka ogendayo ku YouTube face to face owulirize n'oluyimba lwe ye lwaki mba nzira okwonoona erinnya lyoyo Green Daddy siina kye mwagaza si muganda wange si ki Sina che mwagaza, sina che mwagaza, nyongero chibaga sina che nyagaza Green Daddy, okujjako, nzokubera nga njagala mazima lwaki abadde addira waka wange, nga mazina kuntu uzokugera naye ate n'akwata oluyimba lwange n'akola ki, n'aluddamu n'alwonoona n'aluba n'alukola, sawa zino ali mu kupushinga alina mu kushutinga video, olaye omuntu atabbye oluyimba lwaki oba otandika papa okola ebintu ku speedi bw'otyo, yandisoose kwogera nange ne tumanya, waliwo kye bayita remix bw'oba oyimbye oluyimba. Beruba lwa munyumira yandi nsabi ne tukola remix sigana sina buzibu naye kuba ye muyimbi ali established sawa zino lwati abatabako na sima waka wange na mukulu kujja ko ku mubbo obubbi gosubira kigendererwa kye mukubbo oluyimba lo kyali ki sinza kulimba kigendererwa kye kuba sisobola kumwogerera naye kye nsinga okumanya mbyonna waka wange atekwa kubanga ya munyumira nga mulungi mu kifo ky'okutuula wansi okwogera amazima nti owaye Bro, tukole bwetu tine bwetu ti, ye yasazeho ate kuwata waka wange n'amubba. Obubaka buno bukutuukako ddi era ssaawa mmeka ery'obufunda otya nti nno omukulu yazzeemu oluyimba lwe. Kati nnabadde ku TikTok ekiro ssaawa nga musanvu ekiro kya jjo. Ngenda okulaba bwe nti nga ndaba challenge y'oluyimba. Baluyita face to face nga mwali yakoze ne ba TikTok abamanyi munnaye bo balina ssente. Bali wale established bafuna sente yasobodo sasula ba TikTok ali basimbula oluyimba bwenda wa challenge nengamba osoko lino oluyimba lunonga lulingo olwange nengenda ku YouTube ngenda okulanga yakalute kaye sawe enungi etya emu yokanga yakalwa uploading ayo nga lusimbude ne TikTok challenges kwe kudduka nengezaako mukubira simu ekirecho ne mukubira simu ngatakwata nengezaako kubira ku bantu bemmanya abasobola okubanga bakolaki bamunfunira nga teri gwe nsobola kufuna buli omu essimu z'ekiro kyo teziriiko era kye nakoze okukakasa nti siri mujamu nagenzeddewo ku TikTok neteekayo ki neteekayo vidiyo eraga nti munaye nkoze ki nzibiddwa oluyimba era nenyinyula abantu mu mirembe mingi naye kye nasinze era okukola ne motaginga Green Daddy ne taginga ne Green Gang ye ne mbataginga naye okuva kati mpaka okuva essaawa z'ekiro ekyo
tebana damu kwa doko sinikira message wa dogama nti oba bandwichi nze okay ngakufunza funza singobo sikanya gwinda je sawe eno bugambo kyo oba obaka kibo osobola omugambo oba kikyo oba osobola omukola ekisookera ddala gwinda disimuina ako buzibu naye kati obuzibu buzze lwansonga nti adidde waka wange n'amubba so nze kyenjagala mu byonna byonna Green Daddy, yola jali, aje tuogere. Ne wabataze, Luyimba lwe, alujeyo, kubasiru lwe. Yabyo Luyimba lwange, alujeyo. Oba Luyimba lwange terukuba, oba terukolachi, ensonga enkulu eriwo, yabyo Luyimba lwange. Eranze sobola kubeera mu mativu. Ngo Luyimba, alimukola Luyimba lwange, shooting a video, akere kumacha, alie kuluyimba, oba alie kuwaka atali uwe. Sigenda kuchikiriza, sigenda kuchikiriza. Sigaba takoze byogambye akole ozakoje amazima ga katonda YouTube welera obujulizo obumala nti nze yasokoteka yo Luyimba Luyimba lwange kitegeeza ngenda kunoonya ensonga engeri yonna yonna wensobolera okwerwana ko nsobola okuba nga nfuna obuki ofuna justice ku Luyimba lwange kuba kino bakikoze abayimbi bangi abaana abato ne batwala ennyimba zaabwe so bwe kibanga nze Yesu agenda okufiirira abayimbi bebabyeko ennyimba zaabwe. Ndi mwetefutefu okufiiririra abo bebabyeko ennyimba zaabwe. Nyinza Luyimba lwange, ati wange, gwe ngenda okulyako obusente obutono bwenfuna obutono bwe nneekolya siina maneja, nze yeeteramu sente zange. Siina kye munoonyako, wabula ajjeyo waka wange, oba atuule wansi nange, tutegeeragane okuddamu Luyimba. Naye okubba obubbi Luyimba lwange sigenda kukikkiriza wadde n'eddakiika n'emu. Amannya? Bampita Bay Power Music. Luyimba lwange yalukola na Brenda Daniel. Oluyimba yalukola amuyita Nekoji, producer mpya, ali ku Oasis Villa, bw'oba ogenda e Lugoba gy'ali ye yakola Luyimba lwange, obukakafu tubulina buli kimu kyonna. Tuchina yeyakola Luyimba lwange. Olwa Green Daddy simanyi na ulide bululire Luyimba era ne ku YouTube gye ruli.